webalire ddala Mutayi Moses n'olwaleero ondeese ku Ndassanyi ate omulimiriza agwa ku kkobe. Kakati wano nange wensinziira okwekula ekigenyi oba ogwa Walugali, kubanga ekyamazima bino byo mbimanyi era mbyesobolera mbyettira. Amasanda gettira ensowera kambyasire omusamavu w'amannyo ayasiira kasooli anti sebaana bali baawo be baliwanika era be baliwanula agange. Bwentyo nno nange mbagamba nti bunodde munnange nodda mu kudaalimba nga afumidde ekitaliibwa ojja kufiirwa anti munnange atamanyi busungu bwa mmandwa yakuba enderema mu kiwu. Kakati nno Mutayi Moses kyankoledde kyekyo kyennyini ate omusiziko kyegukolera ekizaana. Kakati sijja kukulwa kanekukuubye ng'ezaana eddekerenju nze Musisi Bosa Geoffrey Munabusiro nkonge ya muvule nantegwira kyeya kimu kiwoolo munyogovu atalina mazitalya ne saapa kubanga ndi mwana wa Bambejja omukenkufu mu lulimi Oluganda era Ssaabasonyiwa Kaluwoomya okwetoloola Ssengiru Nabulamu. Ndi wano ku Entwiga Hotel. Entwiga Hotel eno esangibwa mu kibuga Hoima. Entwiga Hotel tulina ebisulo ebirungi emijini, ebifo ebisulwamu, ebiyonjo, ebitemagana, ebitengeenya ku miwendo emirungi ddala. Nseko buseko waliwo emmere bakufumbira emmere ya buli kika gy'oyagala okulyako n'ogirya. Balina gardens. Entwiga Hotel mu kibuga Hoima balina gardens makunale ng'entanda okulya ekibya ate basinga zibulungi obanga oyagala mikolo kukolerawo mikolo nga mbaga kwanjula Entwiga Hotel. Entwiga Hotel nno gwe wenna ayagala okuwummulirako mu Entwiga Hotel n'okwenjoyinga oba okunyumirwa saavisi zaabwe nga bwe mbyogeddeko n'ebirala bisikonyeeko ogenda kukola otya? Yita ku 078 599 eri ku WhatsApp +256 781 599 343. Ojje wano ku Entwiga Hotel ebintu bikutambulire bulungi bigende kinnawadda bikutambulire bitege ogambe ddala wamma abasajja bateekateeka ekifo tambuzaamuuko awo Entwiga Hotel bagirengera yeeyo Entwiga Hotel wano tuli reception. Tujja kufunayo akadde tubatwale mulabe ku bisenge biri byennyini musulanga bakungu otegedde abaana bawala ababaweereza mu mpeereza ey'ekikugu baabo mubalabyeko wano ku Entwiga Hotel abo tusinziira okubaweereza. Kale ekitabo kyaffe zinunula omunaku be bavujjirizi oba basponsa abateekamu ensimbi mu kitabo kino ffe tukibatuusaako. Essuula gye tuliko bagiyita nsooka okulaba ku ngo ssuula ya 4 tetwagimazeeyo olunaku lwajjo. Twabadde ne mukulu Joel ate olwaleero tuli ne mukulu Moses katulabe we twakomyewo tutandikira agamba nti nga ngogonoka wansi nga neegololamu nga njayuyamu enfunda nga ziizo nga tulamaga. Waayitawo akabanga mpawe kaaga nga twakwataganye edda n'empaali ziraya. Olwo nno omukulu ng'asibye omululu okwagenda nga gwewaludde eyo gutiisa ensolo nga ziguyita omusota. Bwe twayingira mu kibira emmeme n'entyemuuka betwa netandika n'okuntundugga awo nno ng'obudde butuulidde munoba ne tugenda tutyo nga tutindigga nga tetulina na kye tulaba wabula okugenda nga tuwunuuna obuwunuunyi era nga nekkuba ebigere biwammantaliwammante ne tuyeekerera ddala engere ekinywambogo tukiyingiridde tukiyiseemu naye obudde buba bubuna buti emiwabo nagenda okulaba ng'enkulukuunyo ne tweyongera mu maaso ate neeyongera okulaba ensiitaano era n'empunyirwa n'ensanke. Bwe tugguka tuti mu kibangirizi gye nakuba nti amaaso nga ku kiwuduwudu ky'omuntu amagulu gaali nga gali awo nga gagudde eri magalabanja omukono ogumu nga nagwo gukutte mu kifuba okumpi n'ekiwundu ekinene nnyo. Omukono gwe omulala yagwa nga gwerambise okulaga ku nsingo naye ng'engalo zonna zisaliddwako. Ndowooza omufu bambi bwe yalaba ng'omutemu agenda okumusanjaga ng'akozesa ekitala kwe kussaayo engalo yeewonye kazinga buteerere.
omutwe gwo gwali nga gwesambyeko k'ekiwuduwudu, amaaso gombi nga galagira ddala nti yafiira mu kutya okunene. Kyokka newankubadde nga yafa bw'atyo, naye waliwo obubonero obwalaga nti yafiira ddala masajja nga yeerwanyeeko. Awo ku bbali twalabawo omukono n'okutu eby'omuntu omulala. Bwe tutyo ne tuvaawo nga tukwatiddwa ensisi n'ekikangabwa eky'ekitalo oba eby'ekitalo. Bwe tuba nga twakatambulako katono ne tusisinkana olubugabuga ne lulyoka lutuba mu maaso. Bwe twalusemberera ne lubuuka, ate ne wayitawo akaseera ne ludda, ate ne lugenda, ate era ne ludda. Olwo nno ng'obudde butandise okunyiimuula. Obudde buba nga bwonna butandise okutunuulira ddala, era nga n'olubugabuga terukyalwayo. Magujja n'atujjukiza mu ngeri ey'ekitalo nti ndi nammwe. Yasooka kuwuunuuna, n'alyoka aboggola omulundi gumu bebo, n'alyoka azingira omukira, n'alyoka ayimirira nga yenna ajugumira. Naffe ne tutambula mpolampola ddala kasoobo. Bwe tuba nga twakaweta tutya ensonda nga 2, ekinyonyi ne kiryoka kintomera obugugu, ne nguvaamu bulekwe ne ngutandagira eriggo liva omwange. Omukulu teyabandaaza, n'aguntikka era n'ankwata ku nkoona n'ansindiikiriza nti kirasaabyako eriggo, saagala kunywa ebigomberako. Bwe tutyo ne tugenda, naye nga nze sigenda. Ne twalwa ne tusisinkana ekisaanyi ekikuba omusulo nga kyeganzisa awo mu kkubo wakati. Naye bwe nabuuza omukulu nannyini kisaanyi ekyo kye yavudde akisuula ng'ate omusulo tegunnagwayo, ye n'alyoka nyanukuza ekkalyo nti tambula gweri, tambula ne tugenda. Ananteetezaako n'ebisanja nti bisanja. Nze gw'obuuza nze nayise naye anti oli muti otya oli mukazi. Bw'aba kisiisaati ne mpulira ng'ekintu kigwa beddu, n'omulango ogw'omwanguka ne gulyoka guddako nti nfudde ennyabo. Ekibira kyonna ne kiwaawaala, ate ne waddawo akasiriikiriro becce nga tewali ayogera wadde akawuka oba akanyonyi akayimba, wadde akakoola k'omuti akagwa, oba kale akati akamenyeka. Ne tuyimirira nga tetwenyeenya. Nze nno munnoowo ng'entegetege zimpamba, amaviivi galwanira bifo, era n'emmeeme ng'entemera amayebe. Nagenda okuwulira nga mu maaso eyabadde okukaaba ate evuddeyo okubolooga. Gye nakuba amaaso nga kungo omuggo nga n'effumu byonna nga bigudde awo nsobaasobanye, era nga birabika nga byali bisigadde ettayo. Enviiri nno ng'olwo omutwe zaagwesambye dda, nga nzenna ntiribira nti njugumira era nga nkankana. Ddaaki ng'omukulu lwaŋŋamba Mukama nti nno gira tugende. Ne tutambula mpolampola ddala. Bwe tuweta ensonda nga ku ttole ly'omusaayi, ne tugenda ng'omukulu yeekengera mu buli muti, buli kawenda. Tuba tutambudde mu ngeri eyo okumala akaseera katono ddala. Ne tulyoka ate tugatunulaganya n'engo eyayimirira mu kkubo wakati n'ebibugaanya nga bw'etenga n'omukira gwayo okussa omukka, obuswiriri ne bukaaba bejjwi. Omukulu n'ankwata ku kibegabega n'aŋŋamba nti yimirira, teweenyenya. So n'ate nga bino ebigambo byamufa busa. Nze bwe yali agamba nali nayimiridde dda era nga nkukumuka bukukumusi nga ndowoolereza ddala muli ng'obwaffe bukomye. Ng'emaze okutunuulira bw'etyo, ng'emaze n'okukakasa nti tutaddemu encuku emala, ne yeesoobolola n'esensera mpolampola mu muwazi ogwali ku ddyo waffe, era yakebuka enfunda nnya okutunuulira mpozi erabe kye tuyinza okukola nga tennaggweerayo. Bwe twalaba ng'ebuliddeyo ne tugenda nga tusooba era nga tutambulira ku bunkenke. Bwe twali tuyita bwe tuti ku muwazi gwa Ssebukuule, n'enkasukayo eriiso eryo nno munnange lye lyamala. Engo yali ekutte omutwe gw'omuntu ng'egende emuwalaawala ng'ekulubeesa nnyini. Omukulu kwe kunkwakulako omugugu n'aŋŋamba nti yanguwako eno. Wamma ggwe ne byolera ne tutyagira. Leero nkugambye twatyagira nga tuliko n'ebiwalala ne tusaalimba, ebigere nga nabyo ekkubo libifunda walidde. Kakati essuula eyo mpanvu. Tugenda ekitundu kino kukikomyako awo, ate tugenda kudda n'ekitundu
ekirala ekyokusatu mu ssuula nsooka okulaba engo naye ndowooza olabye gye tuyise yonna yonna engo yo bambala ne bagisanga kati kiki ekyaddirira yabalya oba teyabalya bannange mwebale kugoberera mwebale kunyumirwa mwebale kusubscribinga ekyo nkibakubiriza mu subscribing ennyo mu liking ennyo mu commenting ennyo mu sharing ennyo emisomo gino gyonna gabirako munno n'oli agabira oli Entwiga Hotel yeteeka mu sente tuli ku Entwiga Hotel wano mu kibuga Hoima era tusinzidde ku Entwiga Hoiro tusinzidde mu kibuga ky'amafuta oba Oil City ku Entwiga Hotel ngambye tuli mu kibuga ky'amafuta kiyite Oil City ku Entwiga Hotel era wano wetukoledde akawungeezi kano budde ow'amafuma kale Entwiga Hotel ebisulo birungi balina emmere ya buli kika eya buli ngeri jangu waneeno tokutawaana bw'otuuka mu kibuga Hoima gwe jangu buzibu Entwiga Hotel esimu erizo 781 599 343 nkubuulire omanye ebisinga ku Entwiga Hotel mu kibuga eky'amafuta Hoima Oil City wano mu kibuga Hoima Entwiga Hotel buli kimu kigenda kukutambulira bulungi kitambule kinawadda mbadde na muganda wange Moses ku kamera olwaleero tubagaliza ekiro ekirungi n'ekiseera ekirungi mwebale ddala mweraba